ayina ebizibu by'obwenzi okiwulira yalekawo mukyala we tumumanyi ali Kitende era tumugamba ono gw'oli naye DJ yakuba emiziki ne weerabira eriddawa eridda eka eri Maama Baby era bulijjo tumugamba Bugingo dayowa ekitende. Pastor Sempa avuddeyo kola clarification ku nsonga za Pastor Aloysius Bugingo ne Sarah gye yasabidde bannayuganda kyokka nga ate ne bannayuganda tebannaba kubeera nga kweganga baweeza obanga baweweeza oluvannyuma lw'essaala gye baafunye wa Pastor Aloysius Bugingo nabo batansedde okubeera nga basindika essaala owa Mukama Katonda asobola okubeera nga asooka kuddamuza abantu okusinga osooka okuddamu eza Pastor Aloysius Bugingo. Pastor Aloysius Bugingo egubeera mupiira nga ffe wano tugiraba ku nsi mwana wattu ayinza kubeera n'emu naye ate nga opponent gwazannya naye abantu aba bulijjo kubanga bo basindisa essaala eziwerako abantu aba bulijjo amakulu mu kyo bayinza kubeera namwenda Pastor Bugingo alina weemu naye tetumanyi munnange Mukama Katonda yasalawo omutonzi waffe yasalawo naye n'abantu beeyongerera ddala okubeera nga basindika essaala ez'enjawulo eri Mukama Katonda kati tukirekera Mukama Katonda yasalawo omutonzi waffe yasalawo saala yaani gy'anaddamu oba ffenna anaatuddamu oba anaddamu y'omu oba anaddamu y'ono oba ffenna anaatuleka mutonzi waffe yasalawo naye bye bino ebigambo bya Pastor Sempa ku nsonga za Pastor Aloysius Bugingo ate ng'era agisebugwawo avuddeyo okubeera ng'akunaazaako ennaku gwe wenna ayita mu kusoomozebwa okwenjawulo ng'akulombereddwa olina bizibu bya business onoonya mulimu visa relationship ebizibu byonna ebyenjawulo ajja sobola bulungi nnyo okubeera ng'akulombereddwa ng'omukubirako ku nnamba yeeyo ey'essimu mukwatagane. N'ekizibu ekirala n'atubuzaabuza kati olwaleero yasanzaani emmundu ye zitomedde ani Bugembe tannaba kuwasa katulina ekizibu ky'abapasita abo bavubuka abatannaba kukola ki kuwasa mu butuufu mutabani waffe tulina omugambako Bugembe afumba abakazi bangi abeera mu bawala naye alaba bayingira nga musumba mulamba badde naludde okulaba omuntu ategeera atategeera bw'ayogera bw'atyoga nti ayina point very useless. Temusigala ku Wilson. Lwaki asigala ku Wilson? Ono gundi mbonye Elvis ate asinga n'abantu abangi mwali mulage mukazi we atambula mu Range Rover ali yekka atula ku kitebe bwekiti okiraba atula ku kitebe bwekiti ekitebe ne wasigalawo ekifo omukyala wayina okutuula buli kaseera tubuuza sebo Prophet Elvis omukyala bwali mufumbira afumba ye mukyala wa Pastor Prophet Mbonye tavaayo mufumbiro tulina ba musicians abatannaba kuwaso oba kufumbirwa okitegeera tulina ba musicians abayimbi bangi bali awo nabo balinganga Wilson Spice Diana tannaba tulaga musajja Shiba yatulaga olubuto naye tannaba tulaga ki musajja. By the way ngenda kutegeka 100 days nga tukolayo ekisaakaate mu bavubuka bano abatannaba kuwasa n'okufumbirwa tukole okusiba n'okusaba naye tutandika okukola ekisaakaate oyo Wilson bw'aba tannaba kusalawo nze nfunayo ku bawala abava mu kkanisa ye tutandika omulondera Bugingo kye yajogeddeko kituufu naye tekijjaawo meseji yaffe gye tumugamba nti Bugingo naye ekitende ono omukyala gw'oli naye si wuwo okiwulidde oyo gw'oli naye si wuwo oyo DJ mukubi wa music era yajjanga selector tubasindikira ekiruyi tubasindikira obusungu bwa Katonda tubalangirirako okwetuga tubalangirirako okugwa mu accidenti tubalangirirako okufiira musajja oyo oluusi atuswaza naye ne bw'abeera atuswaza waliwo olumulumu lwayogera ki ekituufu nze natandika okulaba nti Bugingo buli lwabeera n'ekizibu anoonya ani gw'akasukira kati era buli lw'obuulira nti alumbye Bobi Wine ku njaga alumbye gundi alumbye oli obutawasa ekitegeeza waliwo omutawaana mu nnyumba abantu bonna babuuza Pentagon eriwa sente zetuwaddeyo biliyoni ziriwa kiki kati era mujjukire n'oli personal assistant we eyafa Bugingo n'atugamba mbu yali muki bwe yali yeekwese wansi mu steeringi tulinde conference yo y'abapasita batanawasa mugirindirire ngenda gitegeka era bwenna basaba mutandike okusaba ngenda kulangirira ennaku 10 nga buli musumba awasizza naye bannange mutusonyiwe we've told you that we are the answer we are not the answer. Ayi Mukama Katonda w'Abannayuganda gwali ku sayidi y'abantu abanyigirizibwa gwatagulwa ssente taata nkuleetedde gumu kitundu ogutunulemu olabe
mukama nkusaba ono bugingo mukama yagambye mbufe abamwogerako emirambo giremenga okuva mu nyumba zaffe mukama taata nange nkusaba olubuto lwasiza ne makula ruvengamu emirambo buli kiseera taata buli kaana kazaala murambo buli kaana kazaala murambo buli kaana kazaala murambo amayasha ge gateekemu ekituli mukama buli musajja agayingira kansa buli musajja agayingira kansa taata bugingo ku bucwende bweteekako ekirwadde mukama buli lwakitunulako bw'ati nga yejjusa olunaku lwe yasemberera Museveni taata tusaba mukama gwatalya nguzi bugingo ono baako ekirwadde ky'omukuba ku bucwende buno bwajja eno n'ateeka eri mukama obukuba ebbalaayi nga buli mukazi abutunulako mufuure ekikolimo buli omu amwenyinyale enswera zimwenyinyale envunyu zimwenyinyale buli kimu kimwenyinyale afuuke ekikolimo ku nsi mukama omulambo gwa Richard tegwebaka yonna gye guli omwoyo gwe guyitewo gulwanirira abaana be kubanga taata naawe biri mu nsi obiraba gwali ku sayidi y'abantu taata ebigenda mu maaso buli kimu okiraba pulaani z'abasajja bano taata zikubemu omuliro obakubemu bomu bafe nga bawuuzuuma bafe nga baleekaana bafe mu nfe mbi taata ekyo kibeere kyakulabirako eri buli mufuzi yenna anajjanga okufuga bannayuganda ajjukire kino ekyaliwo taata kyogenda okukola mukama nkusaba gwateebaka kabaka w'abakabaka bugingo ono mukoleko taata musuure eddalu tulabe ku bucwende bwobwo bwateekamu makula n'abanga omusira talina magezi mukama tulabe bwe bufaanana bwe tuzaala abaana nga babuyina bwe buba nga si busale mukama abaana baffe tutandika obbasala bwe bubanga ekyamazima nga busale abaana baffe tubaleke taata gwe kubanga nkimanyi bugingo alabika si musale mukama naye nkusaba musuure eddalu tulabe ku bucwende bwobwe nga bubufaanana taata obwo bwamanyirirako bannayuganda n'abavuma ne mukyala we obakuba ekikolimo embuto zaasuza ne makula zibe nga zivaamu mirambo gyokka basuula ekirwadde ky'okuwunya nga tewali asobola kubasemberera nga n'enswera zennyini zitya ekivundu ekibaliko